Nze, Omumbejja Ndagire Mariam, neeyama nti nja kuba muwulize eri Katikkiro wa Buganda, Minisita wa Government ez'ebitundu, owessaza n'abamyuka be, n'eri Government ya Ssaabasajja Kabaka yonna. Era nja kugondera ebiragiro byabwe byonna, Katonda nga ye mubeezi wange. Nze, Omumbejja Ndagire Mariam, neeyama okukuuma ebyama bya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'ebya Gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, era sigenda kufulumya kintu kyonna kiteeseddwako mu Gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka okuggyako nga mmaze okukkirizibwa Katikkiro oba Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu, Katonda nga ye mubeezi wange. Mutuba ebiri nabweru, mutuba esatu ali eri Makindye. Okuli obwami obugombolola. Tukyeyanza era tukisiima nnyo. Okuva lwe natandika okuweereza mu ggombolola ya Mutuba ebiri nabweru, nze n'abaami abalala b'olukiiko tubaddewo nga tuweereza naye nga tulindirira lwe tulituuzibwa mu butongole, era nkukakasa nti olwaleero tuli basanyufu bya nsusso okutuuka ku lunaku luno, era ze ngalo z'obuliro okuva mu baami. Mu baami ab'emiruku. Mukiggwa kizaako eky'abaami ba Kabaka bonna. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.